ate wala obanga nabi era ekitiibwa n'ettendo bino bimutunuliza mukama katonda wensi ekyenjogeza ekyo bale ntandika ne mukama katonda tujja kukkiriziganya erimu abali wano n'abataliwo nti eno sho oba kalya y'emigenzo yakyasinza okulwanyisibwa Nyato ufanyuma, wetunula mu history, wetunula ya matoka wa Rocky Dube, ya Tupac, ya Michael Jackson, ya Bob Marley, abantu ababa batimwa na batimwa, they were killed. Ngeichibasa kubera extraordinary, they are different. So that difference, ya mafira kwa kutimwa, lakini Dube mamukwa masensi. Michael Jackson ni umusawo ya tuwe toni na imunansu ni mwa sima ina mwande michi abandu wa inja ulo bandi ya tulabia konga wafu nanguzi kuhu inja ulo ulo insonga di mungu ile ya tutonda umiti majafu ya teka mwiche wa iti nisarwa iwani ya nisarwa iwani nechisa iye nilanyi wabi na wili mutima ikisinza chinacha amanyi oyomundu waba Chori ya chakwefuga. Habamu nuku mwebasingu wa kunji mutima, jetulaba. Habana linsawe chibe chinji mutima, jetulaba. Nga unu bantu wa hakusi. Tuwa manye, tuwa rabia kena tuchaba uli. Newa liyo, manabi wa mkama. Antipo, awaisi wa uge nyo. Katewa liba zi kutusa, kubaka wa mkama katona. Nga kutatea wa mkama tutukufe nyo. Jesus Christ, minabi mwa. Binono vya njogera, sivyo njogera moroku wane ya kanisa. Mbabuni ne chitu chengoze seza kufuke dikenzo mwari ilu. Kwenjo kwenye mbude. Mbuni ya chitu kako mfuka mbira kumabivi ne njogera ulimi ya mbani. Jibu kama sabo sasi. Kama sabo tunulilo kutina kwa hongi. Ne intention ya kulimu. Sili na mtu kwenye kaniza chibi. Bata sina manji kama gamba ndi. Owe mwadoa. Kwa galina. Sina maani kakura nungu kubanga kwa wasi sora kumunja kumu. Tumuli wa mutima kwa mechikuli mu. Osinzi loku okunja ajinga. Oba mpangulwa, oba mpangula. Mukama na sarawati mpangule kwa ya wate kende intention ya hake. Zawete weta mpote. Mpua nukusasi ya kwa hake. Awado kwa zaji sima mwenda kujiku mpula. Masasi. Atuole kabulu mchi nyobu obwaka waka mwe atuonda zijara obwaka waka mwe omitele na ejienja uro hawa sobote kuchitengena nwa chitengena hawa sobote kuchitengena ilati wanja chitengena na yeye nseja genda masu pali tulabia manene emile bengaro ya tulina chitengena kukola chitakoro wanga nami kenjini kenza koze vino kenzo ya soso kola chini kenzo ya soso kola chini Kenzo ya soso kola chini. Kenzo ya soso kola chini. Mukama mpoze seza. Mkolee bintuwebo. Abana abana jaba bila bileko. Labita imu si, labita imu si teni. Chitigeza msose msose. Nesiza asembieyo. Echo njibabu ni. Abana wangina kuwekola. Ila sima mukama. Asuguto kuhita mwuzo kunafu. Ataina mama, ataina dada. Ayekuza chemeza. Nazi kwa isiliza mu message okuglorify ngeri nyalye atenderezwe kutonda atenderezwe kutonda kutaba amanyi ga alaga differently za si mtuki nani nsobili nenso kenyo geze vigango bina urutalo ugenda maso na mamukolaji murumani internet ya liko mulio nengo mulio kukumbao Bana chikwanzi. Bana chikwanzi. Tili ati kami chikambo that I na self interest. Kuli mtu ina interest ze. Chichipoge ze vikambe ibinji. Chichipasi za basa la yopana za fe. Ama watu wako. Basi nikilanga wa imbi banga wali international wendi kukuleta messages.
ni baraka manje no Uganda te munja punja bata Uganda imwe bora olimo yimbi munene cheche kule to kuimbe bi wele ni kosoro kola wesent ninao mtwaro ngukuwe olime kujja nebi tu ndala binji yeba kuzi amuna isibamu subizo kukwada sho ya fe nakwate bina kenda mkizi mbauli tuafuna koti oda iskupi kasho koti ya wakona sho ya fe sasa kwema frame mkama ya tuyamba biyambi nitungira na wakulu nilatungula msonga na nitulina msango elasho ni mao nenebuza abantu mukama abasitula nabateka mbifo ebyo ebyo kumwanja okuyamba abantu ayinga kukozesa bubi nenzijukira nti sitani naye alina kumaani abantu be bamukiikirira bali mu buli kifo kubanga n'abaalyamu ababa katonda olukwe munnange baali baprofiti abamu abantu abaalyamu Jesus olukwe yabeeranga nabo so abantu abakola emisizo ngezo yebalire emisimirimu gya sitaani bakitutte bulungi naye ate mukama abawangudde era shanabaddewo waona omutasobola olw'embeera y'ensi tukabitalase mwasize ensigo okulwanyisa okuggyawo bannakigwanyizi abadde baagala okutwala ensi eno mu buyinike nga bakozesa embeera endala nga gimumanyi saagala nnyo okwogera ku bantu nakuyingira mu kitundu za politics kuba yantama naye ali mu kumalawo nsi yaffe nga ffe tulowooza tukolera tutwala nsi mu maaso naye nga tuli mu kujinjika nze sigerangako ku makya ne ŋŋamba nti gundi oye sigerangako ku makya ne ŋŋamba nti gundinga ku kibiina wekiti tosobola kuŋŋaana kukolagana na muntu olw'okuba alina kala gy'ayambala tomanyi gye tufudde na muntu oyo tomanyi nti nze nyina beliefusi zange I can agree to disagree tisikwatagana nawe mu ndowooza eyo naye oli muganda wange nze naawe gw'oli w'eggulu nze ndiweerira oba oli w'eggulu ndiwe Masaka but we are still brothers in the name of God era oli muganda wange olw'ensi yaffe tuva mu nsi emu bava mu kontinenti ba siinza gamba ako kankutta oveewo okuboganya okukirizikanya nange kiba kitegeeza nti ofuuse bali abantu abateeka Jesus musaala n'okomerera mugende mu maaso n'okukomerera abantu ku misaalaba n'okubasalira emisaala ekiri baviiramu mukama semenesa mukama basaasi banze nabasanyiwa era mbasonyiwa era buli muntu abadde alwanyisaso yange nkusonyiye kubasikeerangako ku makya kugamba tokola kino oba kiri nze buli muntu mwa freedom y'okukola kyayagala kubanga you deserve it you are given the rights from God who am I to stop you from doing what you want niwe omuntu gwe sigambyeko nti tokola kino gwe n'ojja n'ongamba gwe tokola kino gwani gwayo mugende mu maaso n'emirimu gyammwe naffe tugende mu maaso n'egyaffe saba mikwano gyange munsabire nnyo kubanga embeera mwempisibwa si nnungi ebigambo byekulaba ku intaneti eyo tebikoma eyo waliwo n'abasasulwa nti bw'omusanga mu kafunda oyinza okuyisaamu ekiso nabwe gyebali muyinza obulira amasasi nga gabwatuse muyinza obulira nti bawuse amusitudde n'amukuba ku ttaka mu bbaala muyinza obulira nti emmotoka yabisa omupiira muyinza obulira nti nakino olw'abantu abo munsabire kubanga luno olutalo lunene naye mukama bw'atyo yasalawo andeete ku leve eno nsobole okubaako
yetereza era ne bwena abangenze nja kugenda nga mulimu gwa mukama mukubiriza abalala balitandikira nonasobye okwogera ebigambo bino nesazeho byogerera ndi mulamu okusinziira mu mbeera mwe mpita tomanyi oba ne olwekyanyezo tuyita. The only time I have to use is this. To get it done, we do it. Study for what time people. Mega baba naja. Devo sanyo fuyo. Mwe bale kumpagina. Mwe bale kwagala si ya mwe. Ni mwja ula. Mwe bale kwa ula music. Kupi mufuzi. Ni mwati wa mwibi. Ape mwibi. Nona vichi. Nzi sisukula gana. Mwibi na mwano wange na banja. Ganeta akakunganyisa abantu be ambeeredde mu bintu bingi nali Ivory Coast nga buli nnaku spending a sente ngameka nina okukuma erinnya nina okwekweka nina okukola bikinga sente zifulu president n'ataasa n'abakuba asendeka akatonotono kandabiridde nga ndi mu mbeera egenda okufaako. Osanga nadi tu se osanga nadi funyo ozibu lole na kumiyo ni mkulashwa ni elisabu na Uganda. Kata umuto ya yambo lele chituwa inchito ni wasindika ni nyonyi. Enone, mkira anta ni mvuma. Lacho ngamba mvume nga hii anda asa. Mvuma antia, mtu ya mbele na u, mbele mwetu. Ongano utio kula gana, no mtu. Mwemba mpitinga vya mbuku mpitinge mugende maso ni wali musimu. Na wewe uwe ne mikoro jojo kunganyiza mgoneta agambita usajisa labantu ne don't be a coronizer. Utandiko kwa atabantu wako mbeni mbagayo inokulachi utachikula tuja kulachi. There is a difference between job and that. My job is a music zendi mwemi ni musanyusa muita mukunganya abantu bamukoro etubayimbira mukunganya abantu bamubaline tubasanyusa betuli basanyusa otuleke tusanyuse. There is a difference between music and politics. I will associate with everyone okuva mumbiri yabo gye babirivingira mu gye bakabensi. I will deal with everyone ze siri musosoze era siri enajja kusosola ekyo nakisaba mukama ne mugamba nsaba ontaasa omusosoze abantu balabe kyenkanyinga bwebalaba bagwa batonda abantu nemebalabira mu biwayi era mukama yampa omukisa osho yange mwalabyeko abazungu mwalabyeko abaddugavu mwalabyeko abantu okuva mu America abantu okuva e Kameruni abantu okuva e Rwanda abantu okuva e Kenya Tanzania Burundi Bweya abantu bonna babaddewo mukama mwebe ebirooto byange byebyo. Ne asinda bayo gamati ne CBO bampo CBO indeka nkole mirimo gyange nsobola okuliisa famire yange nsobola okulabirira abantu bange temunsiba mumwa temunkwata mikono temuteka ku migwa kitege abantu abagende ne bagamba mbasaba freedom ate ffe batumye freedom. Amina.
nebaza nnyo abantu bange. Siyinza kusitopera okwebaza. Mwebale. Mwebale, mwebale, mwebale. Mbeera gye ndimu mu giraba. Nandyogera ebitankana ne mpitawo we gye nkoma. Ka neewala ebigambo. Kubanga nnyinza okubaluka ne kansiri. Kama bawulisa.